Jangu twe uwe. Obekidi. Jangu twe uwe. Naye mu Uganda webuuza ebibuuzo. Bwe twalonda yafuga. Oba eyalayira. Eyalayira yafuga. Kakati muzeeyi ddala lyamu. Kakati munnange ove no mu kyalo oba mu kibuga ogendako mu kyalo okulaba ku Jjaja. Omusanga kasumira akalinanyo ng'omwana amutadde ku kyewuubo kiko omutwalidde eddagala lya mugongo. Ogamba Katonda we, Kata Jjaja gwendeetedde eddagala ly'omugongo n'amagulu kati bwaddamu n'agwa n'abetentuka. Wakati kwejo emyaka bwagwa muganda wange abetentuka bubetentusi. Mba temukyamugatta. Naye nga kale ku East African TV kwaliko akantu Life is about passion, not age. Naye maama. Aha, kale, kabuganda kumucha ke kanono ke kubizo kwiranga ate wefunira mu kaseera ngo mazo kubanga okola emirimu gyo okalaba bwenka uba no buno no buba busungu bwerere.